dali eyo gwengo oliko apeno nga ogamba abantu nti oli mukadde nga ate kyagala kulowoozesa abantu nti totegeera nti oba oli mulalu toddamu kwambala bupale toddamu kwambala bisaatusaati nga biyiruse bikaddiye muli mu bigoye by'ababoosi bammwe akugaba bitwale ku bino obisuule gwe byoyambala nujja n'okole abantu live temuddamu tumya wakaka Gomez DHL kalete mangu otandika okwambala kaka Gomez obeere smart netegekera mikolo anag we jeri bebu beba afuse bebu bebu niseni anag ata kanta kukalite kanda wa kusinkinga ii ni bulunji mmutwe gwangi katika ingi demu. Ero kuvana lero nze babe listen. Whether you like it or not. Nze babe listen. Kategede. Nenga mwini mutia abalunji mbala musizako kulunaku oralero. Eranga bagamati mba tumide konyo. Generational show etandise yes eya leero eri kubanna mukadde biki byosobola okukola okusigala ng'oli mukadde ninga tolabika bulungi topic ya leero abakadde tusobola kwekwata tutya okusigala nga tuli mu bantu ninga tufitinga